umuyimiririza show ya Catherine Kusasira omuwagizi wa NRM omuwagizi wa President Museveni kitegeeza munatuka kubala labo position mugenda kuba tugabutuzi DPC noje ku show yange etandise okuzza abantu emitima noji gala IGP Deputy IGP ntuso baka bwange muno nanchaba muju esongo yange muchikolo ko mwango bwa nambiro kubanga DPC agaddewo ekivulu kyange si yafuge gwanga lino olosinga kiso ku mtu mulala oshegede tuza mitima gy'abantu bwegale ekivulu kya Kafini kusasobanga agadde ekivulu kya President Museveni kuba ndi mwagizi wa NRM ndi muntu tuza mitima gy'abantu Naba tuweba defunye mshaba yitirivu. Babi ya mutebu abantu. IGP nonya abasirikale bo mukama wange. Mwanyi nazi. Nonya abasirikale bo bagenda basa sobo tebu abantu. Nebi tebu nonye kuchifocha abantu. Kubaye nsongene tusa ya tusa damba kama abu. Si ya kusagi lako. Zatebansagi lako tebanzanyi lako. Mbojo kukale chifu cha Catherine Kusasira. Mwango wabwe chitalo. Tuwe tumeweza mwaba tuwa fengu. Kumi nga bili. Hato kumi bili. Dwa wangana badi zote mitu. Mutu wale kuma tubi abantu. Ozo to kuja kusawa. Satu nye gale chivuru. Echivuru chivade chitandise. Echini mkutambula. Mwani bade mujami sana. Mwlekela wakuisa mwabantu wa maso. Eno government walo bananyini bayo atena beba fe sibali kati kwa bono bera otandi ko gamabundo je kugala galote chivulu cha fe abatase kubaza mitima jabwe tubatase kubaza mitima omuntu bera unaga tsigenda genda kuwagira kusasira Catherine kubanga muwagizi wa NRM obo vumyani ani NRM simu seveni kati gwano yimukano gakachuga ne tukunye no gamba ko chigale DPC kamje betanso kola bya kampani nze siri wakuzanyirwako ne bane bokoze nabo efujire mukoze nze mbadde kusa wandi bade okutya kugamba mujje musaswa butaba bwa abantu ne sete za bazibadize message gari bakwande sale Eno message sabe tuke wafande sale. Jona Raiso. Bazene bakole fujja basirikale bamu. Kifujja. Ibakola kifujjo kwa gira Museveni musango. Banange. Bona okwa gira Museveni musango. Aina mukukuru chikola nze. Abande badde bachikola abantu abalala. Urusenga mchikola musanzo omuntu omulala. Mugana batta buzi. Polisi mwiko kwa isamburunji mubantu. Kwa tuwa mchikole denze na yato mtu umulala. Afande muhozi. Wa mchikole denze. Afande muhozi abantu wanabasana kuteleza. Afande muhozi kane mkache. Ningi na musonge. Chibinyo. Afande muhozi kaine rugaba. Yingira mu nsonga eno. Nze sasa nzengena kuzija mugenda kusasula obutebe bw'abantu bonna bwe babye. Bonna. Ne sente zaabwe.